bakafuluma kole bikozesebwa amasanyalaze abamanyiddwa nga ba LG mwaka 2022 bagalawo kola amasimu okwetolensi yonna bwabula ngatabanda bakubanga bagalawo baine ekintu kye baleka bakoze kyate kira bwanko mu nsi yonna yesimu eyali yesulika screen yayo okuva ku simu kwenyene nate wansi nekulekerawo ka screen akati ni ka screen kano kaina technology HK cha waguru akalimu ntiyo sobola kusigala ngo laba filimu yo ngate wansi bo chatinga ubokole bidala gamba ngo kubire simu Alice chokanga video yote vudeko so kulaba maps no kuzanya video game ngatota ataganyiziddwa ntiyo bevweko ina kamera satu mabega choka waguru taina webcam kati kamera yaye yo maso ate eriwa njagala olabe esimu eno kamera yaye fulumi waguru ku mutwe esimu eno ya mulembe ddala bwe nalonda sente jenjogula jinonye ko olwalero emanyiddwa nga LG Wing.